Yes, omulungi wonna nkwaniriza ku Fadi TV UG akadde kanona subscribing bambi oba oli mupya. Likinga video eno ate okomentinge. Mba ne updates ezina value buli kadde buli ssaawa buli lunaku mba nazo. Ngenda kusaba subscribing onyige ne kadde ojja kufuna ka notification buli natekangayo video ku Fadi TV UG YouTube channel yange eno ensufu ekuwa updates ezina value. Genyingiro nagesa zino gafurufika DNA test. Esawa yonna DNA test egina kubeekolebwa akadde konna akaseera konna waliwo ekibiina ekimu ebimu ku bibiina ebikwatagana n'amalwaliro agakola zi DNA wazisobola okuyita endagabutonde ku baana oba ku bantu bonna. Kuba DNA tebagikola ku baana batono edda, basobola gikola ku muntu omukulu. Bano bavudde ne bagamba nti nno beeyamye okubeera mu nsonga za full figure kw'ossa ne simple K. Era bano basabye full figure ataani ate simple K. Abavudde bano babayita ba FIO medical accessories. FIO medical accessories. Babayita ba FIO medical accessories. Medical accessories. Medical. Buli akagambo medical kiba kitegeeza nti bayinamukko ku by'obuntu, bayinamukko ku by'olusawosawo kale bayinamukko kale kibiina naye kirimukko abantu abasawo abakola amalwaliro ag'enjawulo wano mu Uganda. Aye n'ekirala kino ekibiina kina n'abantu abasawo mu ggwanga lya Switzerland, mu ggwanga lya Switzerland. Ekibiina kino kirinayo nayo abasawo. Kino kyeyamye okubaako kye kikola mu nsonga ya DNA eya full figure, ey'omwana wa full figure kw'ossa ne simple K. Bano basabye full figure ate simple K bamute aveeyo bakole DNA test nga ne simple K waali. Kuba otunulira ekibiina kino bagamba nti tekitera kugulirirwa obise ebisinga, bakola DNA results ziri entuufu. Wabula full figure akyaganya okukkiriza ekibiina kino ng'ate ekibiina kino kibadde kiyamye ne kigamba full figure ffe tugenda kukola DNA test, tugenda zikolera ku bwereere. Omwana tugenda zimukolerako ku bwereere, ffe kituufa kiri kimu kyokka, twagala mazima n'okulabika nga simple K aggyibwa mu kkomera. Ekyaleetedde ekibiina kino okuyingira mu nsonga zino kyalabye omukyalo omukadde bambi ng'alaajana maama wa simple K. Era kye basoose okugamba full figure bamugambye asooka aggyeyo omusango gwa simple K aggyibwe mu kkomera. Oluvannyuma bakole DNA test ku mwana wa full figure bakaseera kituufu nti simple K byayogera bituufu oba nedda. Bano bategeeza nti ffe tetujja kwekubira side. Bano bo bagambye omwana wanaba si wa simple K era kijja kakasibwa nti si wa simple K. Era wanabeera nga wa simple K kijja kakasibwa nti wa simple K. Bo bavuddeyo nga bagamba babayita ba FIO medical accessories. Bavuddeyo ne bagamba nti ffe twagala ensonga zino ziggwe kuba ziruddewo nga zikola ki? Nga zitambulatambula nga zeekwatidde wamu. Ate ebisa ebisinga endagabutonde bajja okuta DNA tebiba bya muzannyo ebisa ebisinga, era omuntu ogenda okuvaayo okwagala ogikola aba ali siriasi. Bakuba bategeeza bagambye ne full figure ye nga tabitadde mu maanyi. Bagambye bandyagadde okuyambako full figure ne simple K okulabika nga bakola ku mwana waabwe DNA test, naye full figure akyalemye okukkiriza. Ekiraga nti full figure ayinza okuba akimanyi nti omwana wa simple K. Jjuko olunaku olw'eggulu lwa katambula ku social media kalaga full figure ne simple K lwe basisinkanye maka ga mukwano gwani gwa simple K. Era eno gye beekolera ekigenyi bonna mu buliri. Full figure akyaganya okukkiriza ekibiina kino ekya FIO medical accessories okulabika nga kiyingira mu nsonga eza DNA test okulabika nga bakebera omwana we gw'alina essaawa zino gwe yakazaala baby we. Bano ba FIO medical accessories bo bagambye nedda full figure leka tukwasiganize wamu simple K ave mu kkomera tukole DNA test ng'ali wano wabweru, ng'ali bweru ng'avudde mu kkomera. Bo bagambye bo bayimiridde ku mazima ebisa ebisinga, era bagambye si full figure agenda okusooka okuyambibwako okukola DNA test. Bayambye abantu bangi nnyo ne manga ga Switzerland bayambye abantu bangi nnyo abaagalana ebisa ebisinga ng'omwami alumiriza omukyala nti omwana si wange. Ne bagamba nti temukaayana nga bazikola DNA test oluusi ne zizuuka ng'omwana wuwe obiseesenga oluusi nga mwana si wuwe naye ng'ate omusajja abadde naye mu maka ng'amubala ng'omwana we. Ne DNA ebisa ebisinga zijjayo ebyama bingi nnyo, zijjayo ebyama ebadde tosuubira. Omusajja ayinza okuba n'omwana waka ng'alina abaana nga 5 naye ng'alinawo omwana omu owuwe nga bala bonna mukyala yabazaala bbali. DNA zivumbula ebintu bingi nnyo. Era full figure ayinza okuba yatidde ng'alaba bayinza okukola DNA test ekizuuka ng'omwana wa simple K. Kwali simple K alemeddeko. Kyokka ate maama we agamba nti simple K ennyimba ze zaamulalula.
niffe kitwetaaga okumanya kiri kimu kyokka kyetwetaaga bakole balina kukola DNA test. DNA test yerina okusalawo kyonna ekyenkomeredde. DNA test yerina okubaako ekintu kyonna kyekola ekyenjawulo. DNA test tezirimba mpozi ko ng'olyaguliridde. Ate nga bano bafeyo medical accessories full figure tebalina nkwatagana naye, bo bagambye tebalina nkwatagana na muntu yenna yina, baagala kimu ku mazima kuvaayo. Bano bagambye mwana wanabeera nga wasimpoke bajja fe okulaba nga bakireetanga wekiri. Banabeera nga si wasimpokera bajja kikubawo nti mwana si waki wasimpoke kuba bajja bawa results entuufu ezyesigika. Balina ebyuma ebyesigika, baava n'ebyuma byabwe mu ggwanga lya Switzerland. Balina amatabi mangi nnyo okwetoloola ensi yonna. Balina eggwanga balina ettabi mu ggwanga lya Bungereza, balina ettabi mu ggwanga lya Cameroon mu Africa, balina ettabi mu ggwanga lya Belgium, balina ettabi mu ggwanga lya Mongolia, balina ettabi mu ggwanga lya Canada. Basajja bamanyi nnyo bano abafeyo medical accessories. Bakwasaganya bintu bya DNA ku bantu oba gisobola okuyita endagabutonde. Bo baliwo okubikola ku bwereere. Bakwataganya wamu n'ekitongole eky'ebyobulamu ekyensi yonna. Bano beewaayo ne bagamba nti DNA test bajja zikolanga ku bantu ku bwereere ate nga zize n'amazima gali agesigika agataliko kimira kyonna kyonna. Wabula ekisinga okwewuunyisa kiri kimu kyokka. Full figure akyaganya okukkiriza DNA test zikolebwe ku mwana we. Abafeyo medical accessories bo bagambye full figure yakyabasibye yekka. Kwa bwadde beeyamye nga bajja nakubaako kye bakola ekyenjawulo Simpoke ave mu kkomera. Bo bagamba baagala kukola DNA test nga Simpoke ali wabweru waki wakomera. Bavudde mu ggwanga lya Switzerland ne bano balinawo ettabi. Balina ettabi naye nga emirimu gyabwe basinga gikolera mu ggwanga lya Switzerland kusa ne mu ggwanga lya Canada. Babayita bafeyo medical accessories. Basinga kutambula nnyo ku bintu bya DNA. Bazisobola okuyita endagabutonde ez'abantu zibasinga okutambulirako. Essira basinga disa ku ebyo kebera DNA. Naye ng'essaawa yonna full figure nkiwa ajja kumala akkirize bakola DNA test. Kuba ebbanga lirudde tugenda myezi 2 kati nga bagamba bagenda kukola DNA test. Naye tebazikola. Simpoke yagenze okusibwa nga full figure aganye okukola DNA. Lwaki full figure agaana okukola DNA? Yali genze okusiba Simpoke nga bakoze DNA ne babuziwa ekituufu nti kituufu omwana si wuwe yabadde agezaako kukola linnya lya full figure. Nate full figure yasibye Simpoke nga ne DNA test tezinnaba kufuluma. Kati bafeyo medical accessories kikyabekidde okulaka nga bavaayo. Kuba bagamba nti full figure wakozeemu kensobi lwaki wasibisizza omusajja nga DNA test tezinnaba kukolebwa kuzuula kituufu nti oba omusajja abadde akwesibako oba nedda. Singa badde akwesibako nga DNA zivuddeyo nga mwana si wuwe wandibadde omusibya.